nkwaniriza kugwe munange atajye kumideko ensi Buganda anti munange ensi Buganda akono kwe kwaffe nkabanda musoke owe nabalanga he akala matendo nze nkubuzako natera olunako olwaleero munange olunako olwaleero nkuleetedde amannya agatumibwa mu b'ekika ky'olugave naye nga ku mulundi guno nkuleetedde ag'omu mutuba gwa Kasoma Nakatanza abalenzi tulina mu Lubinga tulina mu Kasoma Migadde Kalali Zagwa Matumbwe Ssejjakambwe oba Ssejjakambwe Semindi Bulime Nyindo Nkuusa Kaswa Senkoto Sebitosi Wankalubo Lugonvu agoge manya gaba lenzi Ssiga lya Kasoma Nakatanza Olugave asonga ate katibano beba wala aba Ssiga lyo Kasoma Nakatanza era ekika ekyolugave munnange muba wala tulinamu Namigadde Nantaba Naluima Namala Ntotoganyi Nabajja Mpera Nakirize Nandere Mirembe agoge manya agaba wala aba Olugave Ssiga lya Kasoma Nakatanza amannya agatumibwa Ssiga lya Sebiso Myamba mu kika ekyolugave naye mulimu Ssiga erya Sebiso Myamba abalenzi tulinamu Mugomba ate abawala tulinamu Nakijoba Ssiga lya Sebiso Myamba abalenzi tulinamu Mugomba songa ate abawala tulinayo Nakijoba Bino byonna obisanga wano okunsi Buganda anti munnange ensi Buganda akuno okwe kwaffe kabanda musoke nzikiridde enabalanga mukyaggwe tusinkane natera ku mulundi ogunaddako nga nkuletedde ate ebirala